Iwo mpaka olwaleero tulina bannaffe abayita mu mbeera enzibu ennyo. Babiri jojuzi battiddwa wane Makindye Ssaabagabo nga bagezaako okunoonya obulamu. Omu yabadde asiika capati ne bamukwata ssaawa ssatu ne bamukuba amasasi tuddeesi. Omulala yabadde alina akakiyosiki ke agenze kalambula avaayo ekiro ne bamukuba amasasi naye n'afa. Mwami Faida Moses n'abalala bangi nnyo abagenda oluusi nga situbategedde. Key issue is the pledge the president made of 20 billion that should be shared or given to the teachers in private schools, but up to today they have not received that money. Mesa n'obwetaavu mu basomesa bukyaliwo naye ate tezinnajja gye bali. Ssente zino zeetoolera mikono gy'abakulu mu minisitule y'ebyenjigiriza ne minisitule y'ebyensimbi eyo ku lisiti z'emyoga. Nga kategorizi ziri endala zonna zonna bwe ziriyo ng'era nazo zigenda kufuna ssente ezo. N'abasomesa nabo baddizibwe ku myoga newankubadde 20 billion shillings tuzitaddeeko nga tetuzikonsidalinzi. For instance, the 20 billion I thought it was a settled matter because we no longer hear about it. So it is something now we need to raise to find out where is it, if it is actually there. Eyo induction. Abasomesa baweweyo okubudaabudibwa. Obwongo bwabwe buzuukuke basobole okubeera ab'omugaso mu kusomesa abantu mu era eno eya post COVID. Dun, dun. It's Thursday.